bino bibaddewo okubanga mmotoka yalemererwa omugoba wayo mmotoka kika kya Toyota Alex registration number UBA 995R ebadde eva Kampala ng'edda Mbarara ate omugoba wayo dereva abadde avuga ndima n'atomera owa boda. Boda eno tumaze okutegeera namba yako eri UEG 115A. Ababadde mu boda babiri bafiriddewo ate ababadde batambula butambuzi bali ku byabwe babiri naye ne bafiirawo. Ababadde bali ku motoka eno tebafunye bisago naye driver yagenze n'ebisago by'amaanyi kati wenjogerera ali mu clinic Mbiirizi naye twagala kukubira abantu mulanga nti ku biseera bino baba ddala temuvuga ndima.